Adde musomesa waffe abadde kyakulabirako, kyakuyigirako kyamaanyi mu ati ate ne mu bya bulijjo kale eno nga mu poetisi yonna abadde wa tabu. So amawulire gatuseeko saawa musanvu nga mbisa kisemakula akubira ngamba oluwa jangu tugende ewa mu ddwaliro wano ankata afudde. Era twasitukiddemu ne tujja paka ne kati tunava kuvaawo wano. Naye kyakunyolwa nnyo nti Saja afya tugenze epo era art sagena kusigala chechimu baye nyini abade art ni waseko busisi ni wayomba abadde onyumba bulimirwa era ndega tunule mko kubisera bya diamond assemble bili kubanga yego mukuru kwano je mfampe embere yali awo oluyimba banka yebya mabyo nendala weza kolewa Malinga wa Diamond Assemble ne Bigos Production by then nga mukwatagani ya dala. Yali eta Kato Lubwama yali eta bisere. Yali nnunyize Kato Lubwama gani yali musomesa wange we navano na ingira we navaje na vana vako mu Bigos ne ingira mu Diamond Production. Naye nga wo ingira wali tosobola kubera anti nze najja kuzina kyechoka. Afuko kulaba nga ina kya kutokola ki kya plantinga mu ekirala. Ati ankato nyagama tujangu tomanyi kuzanya nti ye tujja kuyiga atikola boti le boti njagalo yingire kala kiteno ngo jingira lwa mpaka mtegede ngagamba kakati jangu sawa ya kuandika ya ntuigiza nyo kama tuongera mtu wetu manyo kuandika nyimba na ya tuongera ko chamani nga kunganya ni mgera mkasisi labu na ba Rebecca jingo ni muandika kuba competition ni sere bi ali amanyi ninga ate abayimbi ba bali batono abayimbi abo ninga competition ate ya amanyi nyo. Okay, so abadde musomesa mulungi nnyo mu bintu byaffe. Okay. Nawe yakigamba kontinu tumuzika nga wiki eweze. Ebimu mbadde sinaba kunyumya nnyo naye tugenda n'ekiriwo abantu balinga mukaaga bonna bagamba yagamba ennaku musanvu na ino zimala wa musinga tujaguza obulamu bwe. N'agamba band music babirangawo ne bakuba ebyuma nga bibayimba ya celebratinga ekirala ekyali etakizina ennaku omusanvu abaana babali ebwe basobole okudda wano e Uganda bamuziikeko abali e Canada. Tuyanze nnyo tuyanze ge Hajji Haruna Mubiru webala enteekateeka zonna zonna z'okoze okulaba nga anko Kato Lubwama n'abakungu bazi bajyana olunaku olwaleero. Kkoffe nga tukubuuzako enteekateeka bagaye waliwo meeting etudde ne mulonda akakiiko twagala tuyiseemukko n'abantu aba basobola okuba nga bategeera enteekateeka wezituuse ne weziyimiridde kati. Akakiiko ebintu bino okusookera ddala nebaza abakyasobola okubeera nga twenyigira mu mukolo guno oba embaga ya muganda waffe esembayo tubebaza nnyo nga honarebo Muhammad Nsereko abaddewo nnyo okuva ekiro waliwo abagenze mmocarefe ntujje nebalunywa ne tutegeka wano obutebe ebiki tent osobola okulaba nga waka wali bulungi ate eri ne wagenda misa kisemakula emulago ne anko abe mchibi n'abalala so ebintu sofa ebintu bikyatambula bulungi tunabakaluirizibwa. But right now tuyiseemuku ku programu nga gyemwatesa nga bweno tambula okuva leero n'okutuuka ennaku omusanvu ebanga gatsif waliwo ennaku omusanvu baali basuubira nti anko Kato agenda kuyisibwako mu parliament naye pulezidenti na yayisa etteeka ne babatulamu batuwa buddemu honarebo n'agamba nti kati kyavaawo naye ng'ate abakulu bajja kujja abaki abagavumenti bajja kujja babeerewo kati ffe enteekateeka yawano ajja kujjako wano sina kindi asabiweeko ate agendeko ne mu church era bamusabire kyenaakategeerako agendeko ne mu church bamusabire era ate tumutwaleko ne ku National Theatre era tumulabeko bamukweko erisa evanyuma ate ndowooza ku lunaku olusinaa kutegeerera bulungi bamutwale ku Masaka Road bayitawo batya mukozi agalamizibwe ku bijja bya jjajjaawe byabajjajjaabe kale tweyanzakyojjukira ku Honorable Kato Lubwama bingi babadde wanjawo musawa abadde akujjukiza omujjukire kale Hajji tweyanza nnyo katukulekoge ne maaso n'enteekateeka.